Yes, Lucifer Bad Black, yes, Shanita Namuyimbwa, Namuyimbwa. Yeah, abasinga bamuyita City Beach Lucifer, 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 Lucifer Bad Black. Wetwogerera agenze mu maaso n'okuba nti afuna olubuto, era nga Bad Black agenda kutuzalira omuwala oba omwana namba 5. Yes, ebiseera ebisinga abantu babadde boogera nnyo Bad Black nti muyaayu biki biki, naye Bad Black yategeka omuyaayu gwasobola okuba nti gwetegekera era nga gukola ebintu bye gwagala ku ssaawa go bye gwagalirako. The baddest roughest muyayu in Uganda, Bad Black asobodde okuba nti azaala abaana 5 mu basajja ab'enjawulo, ate nga buli musajja gwazaalamu omwana, omwana oyo abawa Bad Black. Bad Black azaala abaana nga talina kyayagala ku musajja, ng'abaana asobola okuba nti abeerabirira. Era abasinga mumanyi fashionista amanyikiddwa nga Kim Swagger, oyo yali designer wa Chameleon, King Sako Katasamukasa, yagenda mu maaso n'okuba nti amuzaalamu omwana paka ssaawa zino Kim Swagger talina kyatwalira mwana, omwana alewa Bad Black. Bw'otunulira Medi Ssentongo yaggwamu yayabika dda, talina kyagamba ggwanga. Bad Black gyali ali mu system, ali mu kutwala baana mu maaso. Otunulira omuzungu simanya biki ebyo byonna, Mama Jona, Uncle Jona, Bad Black still akyalina omwana, kikutegeeza nti Bad Muyayu, the baddest muyayu, agenda mu maaso n'okuba nti akola ebintu ku ssaawa ye gy'ayagalirako, si buli muntu okuva eri nti amusaba omwana. Wetwogerera nno yazadde mu muvubuka Butunyo Pixi, omuvubuka ono Tunyo Mpaggwa gwe yasaze okuba nti azaalamu omwana. Akavubuka kano kamodo ka designer, nabwe kityo kafunyisizza Bad Black olubuto. Lwaki Bad Black yasaze okuba nti afuna olubuto mu muvubuka ono? Yeki Bad Black akyayogera bye tugenda okuba nti tukutuusaako ssaawa zino mpola mpola. Tukwanirizaako mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli, amanya n'eddoboozi Bamutantambi Jimso Rich Boy Maxud Junior. Webale kuba nti otambula nange, blood wange gwali mu Uganda ebweru w'eggwanga, nkutumiddeko bambi, big up on yourself there. Webale kuba nti otambula nange ebbanga lyonna, nkusa munyo ekitiibwa. Yes, wasuze otya byebe wenna ampuliriza ng'oli mukyala mulungi, nkutumiddeko. Ojja kumbuuza nti omukyala omulungi omupimira wanze, ndi musajja amanyi abakyala abalungi. So nolwekyo buli mukyala ng'oli mulungi nkutumiddeko. Ogamba otya blood wange, musajja munnange ng'oli mu kuwatanya mpolampola, oli mu kyapakazi naye ng'ogamba ng'ina otambula n'ekimuso, respect is still nkuwaddeko, like nkutumiddeko mpola mpola. Webale kuba nti otambula naffe. Akayimba kagenda kufuluma nga 11, bakayita Kkiriza Kapalaso. Genda ku YouTube channel ye ogenda osubscribing, olwo nno osobola okuba nti otambula nabye mpola mpola. Now Bad Black, yes, jjukira nti omwaka gwalidde Bad Black yasobola okuba nti akwatibwa n'agenda mu kkomero oluvannyuma lw'okuba nti yafuna yagenda mu maaso n'okufera omusajja omuzungu amanyikiddwa nga Green simanya Hall, simanya Green Hall. Yagenda mu maaso n'okuba nti amufera era n'agenda mu kkomera n'asibwa ebbanga ddene lyali myaka 4 mirambirira ng'ali mu kkomera e Luzira. Bad Black abasawo abaganda bagenda mu maaso n'okuba naye ate yasobola n'okuba nti avaayo mpola mpola. Bwe yakomawo yasobola okuba nti yeggyako emikwano egitategerekeka. Awo nno mpola mpola yagenda mu maaso n'okuba nti alyako obuvubukavubuka obwo obwali bugezaako okuba nti bumwereetako, n'agenda mu maaso n'okuba nti abukuba down check 1 2, n'agenda mu maaso n'okuba nti abumala. Era nga mu kunoonya omuvubuka yanoonya omuvubuka asobole okuba nti amuwa ekitiibwa, omuvubuka oyo asobole okuba nti abimukola eby'omu buliri n'anyumirwa n'amatira mpola mpola. Yafuna akavubuka akamodo mpola mpola kalina otunyo ka Rastaman, n'agenda mu maaso n'okuba nti akafuna n'akewasiza. Wetwogerera Bad Black yasazeewo okuba nti azaala mu muvubuka ono, era nga Black agamba nti no matter what, ono omuvubuka akimanyi bulungi amusinga emyaka, amusinga obukulu, amusinga ebisigaddewo, naye n'omuvubuka teyagenda wa Black because of money, yagenda ewa Bad Black olw'omukwano ye gwe yalaba mu Bad Black, era ng'omukwano nono omuvubuka gubasaza mu kabu mpola mpola. Yes. Era nga Bad Black kwegamba nti yasaze okuba nti amuzaalira because omuvubuka ono alina omukwano, alina ekitiibwa kyamuwa, era nga basuubira mwana anytime from now before okweyanjula. Byebyo, bampita Ntambi Kimuso. Nsuubira katwegweko olunaku lw'enkya, blood wange. Yes, twegeko enkya. Leero katukomea, twegeko enkya. Ononyako mpolampola, era ngenda kubeerawo mpolampola, mbeere nga nkutuusaako olwo nosobola okulaba nti otambula naffe e Uganda mu Kamoli. Bye bye for now.